instruction to apply for bail, Your Worship. And we pray that court listens to our application before the matter is adjourned. Thank you, Your Worship. Much obliged, Your Worship. Kato to receive me for the accused person. Your Honor, our bail application is based on Article 23 of the Constitution, and the right to apply for bail. Article 23? Yes, Article 28 of the same Constitution on the presumption of innocence. Sections 75 and 77 of the Constitution Court Act as amended. Your Honor, we have two sureties for the accused person. And the first surety is numbers of Brenda. Avuma Kabaka ngo mutyobola bwotyo buyugi tosobola kutyobola Ssaabasajja Kabaka wa Buganda nga mbumuwolereza omutyobozi wa gundi otyobola otya Ssaabasajja Kabaka mukodomi wange notandika omutyobola nze bampita lumala otyobola otya Ssaabasajja Kabaka ate ne muyinaayina temwakuzibwa kati kitandika butandisi tugenda kuba disciplininga halo. When are you, President? You are the one encouraging this noise here. Kale. Kuselebriti track extra yiji mulungi atwala nako olwaliro kkooti ya mwana mulenzi okuliro omusango gwa mwana mulenzi yayisa mu Kabaka amaaso n'okutyobola na mulondo mwana mulenzi pressure ku mutimbagano bayita ku TikTok olwaliro na kuzo mwezi musanvu nga bwetwasuubizibwa ku mulundi guli naga nti agenda kuma mu kkooti akomyewo era adizidwa eruzira okutuusa ng'ennaku z'omwezi 15 naye twagala tufuneko ku bantu ab'enjawulo batuwulire eki kye balowooza ku musango guno na muvubuka ono ki kye balowooza ate bwe ntuuse wano ndabidde ddala abaana ba Buganda besibidde ddala embugo bazze okubeerawo mu kkooti olwaleero taata eri abatulaba sooka obuuze ku batulaba b'enyanja abatulaba mwebale kubeera nga muwakinga TV eno eyaffe mujeebaleko emirimu gyammwe gye mutuusako engalo amanya gange bampita lumala twalibu nga ndi musajja muganda nga neddira musu nawulire ki nali ntambuza akasimu kange ne mpulire ekintu ekyennaku nga omuvubuka gwe nategeerako erinnya nti ye pressure nga atyobola mukoddomi wange kyankuba enkikwe ne nsooka ne mbeera nga atategeera kubanga ffe twakula mu Buganda nga Ssaabasajja Kabaka tewali amuyisa mukamwa kubanga ne oluyimba lugamba nti ffe abaana ba Buganda katulwane okufiiririra Buganda yaffe eno tewali muntu n'omu akkirizibwa kutyoboola Kabaka era nze kye nsinga okusimbako essira be bakadde be wano nga kkooti tennaba kukwatako bino bye tuzzeemu ebya kkooti bakadde be n'ekika kye bw'aba nga mutume kuba leero kye tulabye bamugaana akomeo nga 15 ne bamusalira nti abamweyimirira baliwanga bazze beteeseteese kitegeeza walabika waliwo kiri emabega ekintu ki naffe tetujja kutya bakadde baffe baafa bafiirira obwakabaka ffe tulinda ki ffe lwaki tetufiirira bwakabaka okubeera nga Ssaabasajja Kabaka atyobola kino kitegeeza ki eri abavubuka abakozesa omutimbagano nga gwe embeera eno ogiraba otya abavubuka tebakuzibwa abakozesa omutimbagano kitegeeza eddembe lingi Ssaabasajja Kabaka yatuwa eddembe ne gavumenti yaffe omuntu owekwata n'akasimuko n'otandika okutyoboola Ssaabasajja Kabaka n'otyoboola n'abakulembeze ab'ebyalo n'abeggwanga kikikolwa kikyamu nnyo era tukivumirira bano bakyaliisa ebijanjaalo empiso bakyaliisa ebijanjaalo empiso naye ku luno bagenda kukitegeera Ssaabasajja Kabaka tebamutyoboola tugenda kufiirawo ffe okuwaayo obulamu bwaffe tetukirina mbuzibu kulwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda omwana ono yayogera ebigambo bingi bitosobola kuyisa mu kamwa ng'atyoboola Namulondo atyoboola ekitiibwa ky'Obuganda atyoboola Obuganda okutwalira wamu
mwenga mwe mulowoze nsala ya kkooti ngenge gitambuzaamu omusango guno muli bamativu fe tetuli bamativu naye lwakuba ebintu by'amateeka bigenda mpola mpola ebimu bituukirira ebimu ne bitatuukirira ne katulekere kkooti kyeneesalawo kyetunaagenda nakyo abaana olwodde wala batandika kati okukozesa omutimbagano okuva wansi n'okutyobola ng'ogyeko ssaabasajja batyobodde abantu ab'enjawulo ab'ebitiibwa ab'enjawulo bigambo ki byoyinza obbabuulirira nga gwe omuntu alina ky'olabyeko ku nsi eno kino kikyali kituuza ogula essimu yo n'ogyetunuzaamu n'otandika okutyoboola abantu abakulu tebatyobodde ssaabasajja kabaka yekka ne pulezidenti Museveni bamutyobodde batyobodde abakulembeze ab'ebitundu n'ab'ebyalo buli muntu edda tetwavumanga muntu mukulu kasita abeera ng'akusingako emyaka omutyoboolera ki olw'okuba oyagala likes oyagala ne fame katunoonyereze nga ffe abaana ba Buganda naffe tugenda kwenoonyereza ali ku pulesha emabega ate nga tujja mufuna muyina ekirowoozo ekigamba nti wandiba wa musindika ekirowoozo tukiyina nti waliba wa musindika kubanga omuntu bamugamba batya nti tukweyimiridde waliwo abakweyimirira nti ye ssente bweziti nga nazo kashi weziri kitegeeza ki ekyo abamuyimirira babaddewo nga waliwo ne kashi gwe babadde basabye kitegeeza ki ekyo azzeeyo bamwongezaayo wiiki namba naye naffe tetugenda kutambuza engatto zaffe ziveeko nesole naye nga tuli ku kulwanirira obwakabaka byotunka nababadde bagezako okumweyimirira buzibu ki bembadde ntunka nabo baŋŋambye nti kabaka newavumwa yasoose okuvumwa abantu bonna babavuma omu n'agamba nti simanya yaani yakomaga wakabaka ntimanya bakomagaki naye nga just ayogera bwogezi tamanyi nti ye kabaka simanya ki n'ayogera ebintu ebi ssaabasajja kabaka mbadde nsaba nkome naawe omwogerako kuba ssaabasajja kabaka tetusobola mutyoboola ebigambo byolekera bannayuganda abaganda ebigambo byendekera bannayuganda abavubuka abaffe emyaka gye tuli mu myaka abiri n'okudda waggulu twegendereza ebigambo byetufulumya n'ebika by'ekika bisitukireyo bisitukiremu omwana waakwata ekkubo n'atandika okutyoboola ssaabasajja kabaka fubutukayo ekika kituule kigambe muzzukulu waani mutabani waani mutandikirawo awo bannakigwanyiza abaagala okusalako Obuganda tufune engeri gyetubasalako mukulu taata gyebaleko nze kyazze Bashiri ssentebe wa Buganda kwe kwaffe kibiina kyaffe kirwanirira Namulondo era tuli wano okulaba nti tulaga okwennyamirwa kwaffe ng'aba Buganda kwe kwaffe ey'omuvubuka musana yavaayo n'atyoboola Namulondo omusango guno gw'ogulabye otya ebigambo by'omuvubuka bye yayisa mu kamwa n'ebimutusaba biyisa mu kamwa ffe ng'abamu obirabye otya kusinziira ku nsala y'omusango guno ebigambo ebyo ffenna twabiraba ate ne kkooti ebirina twagala kkooti ekole obwenkanya muvubuka oyo akangavulwe kiwa abalala ekyokuyiga nti Namulondo tetyobuulwa bwetyo twagala kkooti esale omusango guno mu mazima n'obwenkanya omuvubuka oyo akangavulwe ate kibeere essomo eri abavubuka abalala oba abantu bonna abalala abandyagadde okuvaayo kutyoboola Namulondo kubanga obwakabaka bwaffe ne kabaka waffe kabaka wa kitiibwa nnyo si wokka wano mu Buganda ne mu Uganda yonna n'ensi yonna tetwandyagadde kulaba abavubuka modolo za musana kuvaayo nga bavuma bavoola batyoboola Namulondo omusango guno sofa nga bwowulidde ensala ya lunaku olwaleero nengeri gyegutambulamu biki byoyinza okugamba abavubuka batulaba essaawa zino mu nkozesa y'omutimbagano okusookera ddala bavubuka bannange amannya nze Simbwa Charles nga okusookera ddala bavubuka bannange njagala tusooke tutegeere nti ensi we yatuuka etambulira ku mateeka ne bw'oba onoofulumya ekigambo osooke kulowooza ku kyetteeka kye liyinza okulamula enkya nga tonaakufulumya bigambo byokola ki byogenda kufulumya olwaleero ekifaananyi kyetufunye mu musango guno gwa pressure
tulabyemu okukukusa presha bali nyagwe batandise okukukusa olwensonga nti obudde bwe batulambika nti wagenda okuleteramu wagenda okuletebwa mu kkooti zaali sawa nnya tuli dent kkooti yatudde sawa bbiri mu bufunze nga bagezaako okukugira abantu okwenyigira mu ki mu musango ogwo n'olwensonga eyo tusaba abali mu musango guno bagezeeko okugukwata mu nkwata ey'ekisajja kikulu kubanga tetugenda kukkiriza muntu yenna atyobola kitiibwa kya Ssaabasajja Kabaka ne Buganda tutunule butunuzi ng'abavubuka ba Buganda kwe kwaffe yesebo omukulu jangu oyina akakusiiwa erinnya muzzukulu wa Kasujja Kawo yapuleka puliga nsajja lya Bene ssentebe Baganda akubazaamuko ku Buganda Royal Institute ffe ng'abavubuka tuli banyiivu era tunyiigidde ddala abo abavubuka balowooza mbu batikitooka abalina zifole nnyingi nga bagenda kukozesa ezo zifolo zivyus okutattanya erinnya lyaffe lya Buganda ffe edda nedgo omulimu gwaffe gwali gwakuza Kabaka ku Nnamulondo kati yatuukako omulimu gwaffe kukuuma Nnamulondo era ffe ng'abavubuka ba Nkobazambogo tuvuddeyo okubugiriza Kabaka mu nsonga eno era tuli banyiivu tuvumirira puresha omulimu gwe yakola ago muzibu nnyo bibi nnyo musango mubi nnyo era tuguvumirira ddala mukulu erinnya nze Ssemugenyi Fred ssentebe Baganda Nkobazambogo Metropolitan International University ensonga ya puresha eno ebirala byonna wano mu Buganda osobola obbikola naye n'otasaalimbira ku kiwu ogwo musango gwa Nnaggomola wano e Buganda omusango puresha gwe yazizza ogw'okusaalimbira ku kiwu si ye puresha abavubuka ba Buganda tugenda muteeka ku puresha kajja kumujjuutuka tugenda musaako puresha kajja kumujjuutuka toyinza kusaalimbira ku kiwu amin kensembyayo twebaza abavubuka mwenna ne bannayuganda n'abantu ba Buganda mwenna okuyimirirawo ku nsonga eno era na mwenna abatufuddeyo okugivumirira kyekyamazima ekibi kiba kiki kiba kibi tetubikkirira kibi pressure oyo kyeyakola kyo kibi era tukivumirira nga bannayuganda ng'abavubuka ba Buganda ngali naddala ng'abavubuka ba Nkobazambogo nti ye pressure kyeyakola era tusaba amateeka nga bakulu bonna bagambye amateeka gakole amateeka gakole ebyo byonna twagala obwenkanya mu nsonga eno twagala ekikolwa pressure yakola kikome kuyiye tekiddamu kulabikira walala ku muntu yenna Ssaabasajja Kabaka wangali erinnya Ntege Judas olw'ekikolwa ekyo ekyatuukawo amazima ffe ng'abavubuka omulembe guno tugukozeseza bubi yadde nga Ssaabasajja yakola ki yagutuwa so nsaba abavubuka bannange bonna abanda abo oba abampuliriza tuveeyo tulwanirire Nnamulondo kubanga guno omulembe Ssaabasajja yaguwa bavubuka tetusobola kusirika tetusobola kugumira kintu kyonna nga bali ku Ssaabasajja Kabaka bamutyoboola so nze mbakoowoola bukoowoozi buli Muganda yenna nga 15 tweyiwe wano tulwanirire ekitiibwa kya Ssaabasajja Kabaka omukulu Obulamu bulungi. Erinnya nze Kiwanuka Rayani Mafumafu, Chairman Buganda Bumu ow'ennono. Twagala nnyo ennono ng'abavubuka, ate nkubiriza abantu bonna abali eyo wabweru wa Buganda, bali mu Buganda nga muli mu Buganda, muveeyo buli omuwulira ekikubi ekyo nakyonna, muveeyo tulwanire Nnamulondo, tulwanire obwakabaka bwa Buganda, tulwanire ekitiibwa kya Buganda. Kituluma ffe ng'abamu abavubuka ba Buganda abamu, olumu ojja kusanga omuntu omuganda ng'akubye Muganda munne kubanga agatawulira. Ffe tuyisizza obubaka bungi ku social medias omulala kuddamu bitategerekeka. Tubakoowoola mwenna abaana ba Buganda, muveeyo n'omutima gumu tutambule bano abavubuka, obuvubuka ne kavaayo ne katandika okuleeta ebintu eby'ekisiru obusiru. Tubakakasa nti tugenda kulwana obutaweera okuma obwakabaka bwa Buganda era ffe tugamba nti omubala gagugamba Buganda bumu Buganda bika Buganda masaza Buganda nsi Ssaabasajja Kabaka ekitaffe ate tubagala nyumwe n'abantu ba Buganda Ssaabasajja Kabaka awangaale awangaale masomo oji ffe abaana ba leero katulwane okukuza Buganda nga tujjukira nnyo bajjajja baffe abafiirira ensi yaffe awangaale Ssaabasajja Kabaka awangaale Ssaabasajja Kabaka Buganda kwe kwaffe Buganda Nkobazambogo
Buganda bumu. Nze Adrian Lubyayi, ssentebe wa Nkobazambogo mu ssettendekero Makerere University. Tuli wano ng'Abaganda, ng'abavubuka, Ssaabasajja Kabaka bwe yakwasa omulembe gwe okuvaayo okulwanirira Obwakabaka. Ssaabasajja Kabaka bwe yatukwasa omulembe gwe, kyali kitegeeza kwenyigira mu nteekateeka zonna ezirimu okuzimba n'okuwanirira Obwakabaka bwaffe. Tetusobola kukkiriza muvubuka kuvaayo ne yeerimbika mbu aliko ekikyamu ku mutwe n'atandika okuvuula Ssaabasajja Kabaka. Omuntu aliko ekikyamu ku mutwe tagulawo TikTok akawunti. Tasula mu apartment, takola ebyo byakula. Nolwekyo abavubuka abali eyo tebagenda kutandika kwerimbika mu mbeera bwezi bavule Obwakabaka bwaffe. Nolwekyo tusaba kkooti ekozese obwenkanya omuntu ono akangavulwe. Ate tusindikira abavubuka bonna abali eyo bafune ebyokukola, bafune ebyokukola bave mu kunoonya ssente ku mikutu, ku mitimbagano, ate nga bayita mu kuvuula Ssaabasajja Kabaka n'abantu abalala. Temukkiriziganya kigamba nti ayina ekikyamu ku mutwe. Talina kikyamu ku mutwe, nkutegeezezza. Tewali omuntu alina kikyamu ku mutwe. Afuna amagezi gagulawo TikTok account. Afuna amagezi ga recordinga bubaka ng'obwo n'abagama n'okubagama mu sharinge, mu commentinge, n'atambuza obubaka ng'obwo asula mu apartment. Kakati bwe kuba ng'ekikyamu ekimuli ku mutwe kimuleetera kuvvoola bantu, kimuleetera kutyoboola bantu, oyo Asibwe akangavvula obwatwalibwa eluzira abeere. Bwetwetambudde ku celebrity track, bwetwetambudde olunaku olwaleero, tukatulinde mpaka nga 15 omwezi guno era gwetulimu, omwezi gutulimu gwenu gwenyini okulaba okuwulira ensala egenda obeerawo olwaleero. Omukulu oba pressure 24/7 abaana bagwe bakazaako mukulembeze w'abakadamu, naye ku mulundi guno tewali alabiseeko okumwa bagwere nga muwagawaga abantu. Tewali aze kubeerawo mu kkooti, ababeerawo babeerawo ba lubatu. Okitegeeza nti omutimbagano gulimba, ojja kukola ensobi nga weesiga abantu. Era Kyagulanyi yayimba akayimba nti tankula entalo nga weesize emikwano gyo, weesize bakyali bo abakusaasidde, kati tankula olutalo nga bw'oli gwe wekka. Nze Divoshi, mbeere bulungi, mweraba.